mukoka wefe okusitula embeera z'abakyala mu disitulikiti y'e Rakai. Abakyala mu ssaza lino batandise enteekateeka ey'okwekolamu obukolero obutono awaka, babeeko ne kye bakola okusobola okufuna ejjamba begobeko obwavu obadde bubakaabya akayirigombe. Emu ku nteekateeka ze bataddeko omulaka y'ey'okukola ebizigo mu nkola y'ebibiina ewomeddwamu omutwe omubaka w'essaza ly'e Buyamba, Javira Ssemwanga. Mu kaweefube ono abakyala beekolamu ebibiina eby'enjawulo era oluvannyuma bano balina essuubi ery'okukungaanya ebizigo okuva mu ssaza lyonna bisobole okufuna akatale akawamu. Rosette Kaketo okuva mu kisoboka Women's Group era nga y'omu ku bawanguddwa mu nteekateeka eno agamba nti omulimu guno gubanguyira kuba ebirime n'emidde ebibeetoolodde byebeeyambisa mu bino omulimu molinga amapaapaali, ovakado, omululuza ne kalondo omulala. Tweyambisa ebintu ebyaffe ebyobutonde byetwerimidde mu nnimiro zaffe ne Katonda byasimba mu ttale byetweyambisa ne tugulayo ne chemicals endala enzungu ezibireetera obutakaddiwa mangu oba obutagaga. Abakyala nga bakulembeddwamu Esther Babirye owali ekisaana kisoboka Women's Group bagamba nti embeera yali mbi ddala nga temanatandika buyiiya buno ng'okufuna ekizigo eky'okwesiiga oluusi balima mmimbi naye nga we twogerera embeera egenda efuuka wadde waddeko. Ddala twezimbye naye okuva edda bannange nga tusiiwuuka ow'okugya akazigo tusooka kwegayirira abaami baffe okulima emmimbi twegayirira abantu ogenda olime bakuwa 1,300 woliweereza ekizigo kya kakaaga nga mu butuufu n'enkyakyazize. Bano bannyonnyodde nti n'okuyimirizaawo amaka kyali kizibu nga buli kimu balina kusabiriza baami ekintu kati ekyafuuka olufumo nga n'oluusi bakwasizaako abaami ku byetaago by'abayizi ku masomero. Nga mbeera yakusabiriza oluusi nga n'omunyu gubula omwami tayinaawo baliraana oluusi bw'abaako obulunyu ng'omukooya buli kadde ng'ogendayo mpa kutunyu. Abaana baffe beesiga ku ebyo ate ne tusobola n'okugyamu ssente era ne zituyambako okugeza ku fiizi w'abaana. Abalala beenyumiriza mu nteekateeka eno gye bagamba nti ebajje mu bwavu bwe batyo ne basiima omubaka waabwe Ssemwanga Javira Kisoboka olw'okubakwasizaako. Twebaza nnyo omubaka waffe Honorable Ssemwanga Javira bannange obutatuwa kyannyanja n'atulaga we tukivuba n'atuwa n'eddobo. Wabula abakyala bano basoomoozebwa olw'ebimu ku bikozesebwa ebirinnya ebbeeyi entakera n'okuba nga biva wala nga wano baagala gavumenti ebakwasizeeko ebafunira obuuma bubayambako mu kukola ebizigo. Mu butuufu omuliro tukoye omuliro abakyala tutuuyana naye tusaba gavumenti etukwatireko etuwe ku kyuma tusobole okuva ku muliro tudde ku siteepu ey'owaggulu. Era tusaba gavumenti atunoonyeze n'obutale tusobole okubijja wano ku siteepu eno eya wano tubiteeka ku siteepu eddako. Godfrey Mutawe omukwanaganya w'enteekateeka eno annyonnyodde nti buli ggombolola bafunyeyo gurupu emu ey'abakyala abatendekebwa nga bano be bagenze nga batendeka bannaabwe era balina essuubi nti abakyala 18 ku buli 10 mu ssaza lino bakuyingizibwa mu nteekateeka eno. Ono akubirizza abakyala okwetanira pulojekiti eno kubanga ebizigo tebidiba ate byangu okukola. Njagala okuba omulanga eri abakyala bonna abali mu constituency yaffe eya Buyamba nti beeyongere era bettanire pulojekiti eno ey'ebizigo kubanga ebizigo kye kintu ekikozesebwa buli omu buli maka buli lunaku. Sandra Nabagala, Nebeti Namawanda, BBS Terefaina, Jotobadde.